super analyst waffe James Proper wali mu studios era katonda atuyambye nti tufunyewo omukulu owamangu daga nti no tindo mulamu ogwo mukulu nnyo I think nino gwegattako ne bako nange kinjogerako mukulu wa Uja Kabuye Ronald mwogezi wa Uja Kabuye sokokoze ku era memba wenjawo ne president atukoze bubi tubadde tusubira ne president on short notice bamutu yakali mu Uja ngali ne mwejawo Kabuye ate mwana watu sirinze nange ndi mu Uja era ndi mwejawo atali mu ansonga nti bwatajibera mu mukulu aizo munyiga Menda sebo sije echo. Omanyi buli omuntu. Nyo mukulu kyogamba ye anyiga bwatyo. Ekyo kanti weko clarity banda. Ndi mu Uja, ndi mukulembeze mu Uja. Ate ndi mu member mu Ijawo. Toli mukulembeze mu Ijawo. Omanyi kati waliwo ekinene ekya ffenna kyekibuja. Kikyo otegeeza. Kikati nga cross. Kikyo otegeeza. Ate ne wabeerawo ne sectors. Ezenjawulo entertainment ngawo olaba uspa ngawo olaba nti ministry ya agriculture nene batekawo yabavubi waliwo business emba omukulu wekituwe kiri omukulu nayaze omukulu agenda kunyamba kasi bigambo bibiri sina chenao ngizize kunyeta mambo wande waneno nga wateeka kugundi ntichi jepi agamba ati nze ndeka omukulu business omukulembeze wa Uja ate nga ndi memba mu Ijawo ne bagamba nti nno waliwo ekinene kwegamba Uja kwegamba Ijawo sector y'abavubi ne babeerawo sectors eri specialized nti kino tuli waneeno entertainment tuli ba uspa nate era nange kyengambye agriculture then eno wali abavubi eno abalimi ba coffee lwaki obireetereye ekisambo abawuja tebagala Ejawo kizibu Uja ate basindikayo mbega abawuja n'abantu abakola mu newsroom tebagalya ddala Ejawo kambuuze ba newsroom boto boogera ebintu ebifaanagana bwe balabira ddala nga kazanyirizi era ogambira Ejawo oyo kazanyirizi nebuuza nekyemunoonya ku radio ne TV zaabwe ne mawulire nene mbuuza Ejawo mweri mu editors guild era mulina okubeera mu representative kubanga olaba aba editors wawo editor wa entertainment wawo editor wa sports wawo editor wa general obuzibu bwe mukyayina mu Uganda gwe mukulu gundi omwogezi wa Uja obuzibu bwe tukyayina mu Uganda nti mwalimu okutegeera nti mu mwaka gwa 2010 twafuna kye tuyita new media actually sina 2010 like 2005 twafuna new media okitegeera kati mwe abasinga obwongo bwamwe mukyalowooza nti amawulire ge gali ag'okuleeta omukono ogenda n'okola ki ne bagayisa nga bwe byali buli omu edita new media yo gwe gy'ogamba te-editingibwa new media wagyeditinga yewali problem kuba new media wagyeditinga online no ati kakati ndowooza okitegedde ntino temugimanyi kale gituwe bw'aba omukulembeze wa Uja tuwe new media kankuwa example ennungi ennyo website ya gundi bagiyita batya ya mukulu Kini Kalisa that is new media mukwano gwa waliwo abasajja ababeera ku gundi ku Chimp reports is trusted news waliwo ey'omukulu Kasuku live press UG okitegeera nti obuzibu bambi abantu basinga okusanga nti abantu abamu balowooza nti amawulire gagenda kusigala wali wegaali tegayina kukula tegayina kweyongerako tegayinategeeza editors guild ke kasajja kerina kwejawo editors guild terina kasajja kwejawo no tumbuuza abalina obuzibu kwejawo be bantu abali wansi w'ekibiina ky'abana abakulu ekyawuja nedda by the way katika mbabulire ekyamazima jepi ayinza okubeera nga mutuufu ekitini naye nga mutuufu mu ekitini naye ate tebalina buzibu na sokope gundi omanyi okutegeera ebintu buli munnamawulire
eyasoma okuwandika mu mpapula z'amawulire anti kati zaagwa mukitegedde naye ate bwogamba benyini anti abamu kwabamu abasoma mu tayimu eyo balowooza nti leero ebyali kozi naye Bale Francis gw'omukuba yasomesa kakati abantu abasoma mu myaka egyo balowooza nti ngamba ekyaba Bale Francis naye nga naye asoma amawulire naye omwana abadde mulowooza nti ebintu tebirina kukyuka ensi bannayo ekyuka ensi gye tulimu ekyuka bannange kambuuza omugezi nze njagala nnyo abantu b'amawulire baveemu embeera y'okubeera bakite batya kambuuze omugezi wa Uja balookinga kambuuze omugezi wa Uja mwali mufunye audience n'ejawo omukulu waali kati ekibuuziza na mwali mufunye audience n'ejawo omukulu nsagala nti wejawo alina amaanyi mangi mwe temukyalina kye sagala nti mundye gundi temukyalina kye mugamba waliwo kyetuyita nadda ki kino omukulu waali saagala muwayiriza mubuuze nti tetukozeeko ku bintu bimu nga tuli wamu Uja mwali mufunyeko audience n'ejawo naye njagala nze kugamba bweti nti nze ng'omuntu era ava mu ejawo na interfacingako ne batuyita officially by the way as ejawo okugenda it was a drive okukubiriza abantu okwegemesa n'okwewala covid so Uja yatuyita officially ng'ejawo and I represented naye tetunaba kufuna engagement naye kati era kikulaga nti nno buli omu alicognizinga kangogerezeko ekyokubiri ejjawo bwe yali erayira okujja mu bukulembeze Uja yaliwo era ejjawo yayita Uja era pulezidenti enjawo yayita wetwogera mu byobufuzi waliwo omukulembeze yali atrendinga abamu ne bamuyita lwakuba yali atrendinga Uja kyekola sikiriza twamuyita ti yali atrendinga kakati ne mukulayira n'atuyita tubeerawo ekiraga tino tukwatagana naye abawuja obuzibu buliku mulekerawo okulowooza lwaki babawala obuzibu tebuli ku Uja mulekerawo okulowooza nti omuddo mulina gusaayisa lusopaka obuzibu tebuli ku Uja leadership ensi ekyuka ne bagula ku buuma bw'amasannyalaze balina obugundi obuzibu bwogamba eba editors guild bonna bebamuze batawamuzibeawula yafana eyasikayo omu naye nga ijawu ne Uja enkolagana mbadde nsaba abakulu baali bakuba ne mukulembeze bammwe ebituli abantu abali mu Uja edda nti mulina engeri gye mwawamba awo mukulonda kwammwe okulonda mwakuteekamu ebyobufuzi ku mulembe gwani guno omupya gwona omusajja yani aliko era ekyamazima mukimanyi nti buli kulonda kubeeramu nze kwe nawulira omwali gwa musajja yali ngakolako bukeze yoyo Bashiri ate mpulira bo bagamba ono ye ono omupya tebabayita nakubayita naye tinta ng'oyingira nnyo wefudde n'atamumanyi abuuziza nemugamba omuyingidde direct abali mukulembeze kwebuzaabuza nogamba n'olabika ng'atamumanyi namumanyi nedda njogedde bwogezi yagala wagaze naye ku luyingira Uja mbadde nsaba president tewali wabeera kulonda watabeerawo byabufuzi kazi bwe yaliyo mu kulonda buli wabeerawo yali mu kampeyini ze omulya bwakuba yali bosiwe yali mu kampeyini ze amwogerako nga mubuuze message za WhatsApp ezatrendinganga zaali zitya ezaali ezaali president yavaako mukulu bw'olabaawo olina omuzza mulayini president waijawo ono nno mukama wange nsaba abantu wongera obbajjaonabeera otya objective nga president omuyita nze ndi objective oyo golaba omukulu yamuwa sente n'ava mu kali objective ya wali ogera kwesimbawo nera namwe abejawo mwatuzanya obululu bwabuva omuntu agenda okera ku makyanga ate mukomyewo nedda waliwo tinta nambike tebuliba waliwo constituency wekuyita
Nemana egamba nti naye constituency omukulu yali mwani nani yatule government ndo police abantu bangamba tuyinza okubeerawo nga mu ejaawo tulinamu Misach Semakula omanyeri muwumanga akivuga tuyinza okuba tulinayo mukulu omulala ali emabega wa bike ng'ali aluwa kati Misach si ye president yamala n'avaayo si bamuyita batya chairman wa balina kanso yaabwe gye bakola bitongole kyokka omukulu teyeetengeredde naye nga tewali kwetengerera buli bitongole ebinene bwe ebyalala tunamanya ebyawumayo teri kwetengerera naye jawo yo yeetengeredde naye nejawo erina akakiiko tulina okunoonyereza akakiiko ka boodi akalina kali kaani tulina okukola okunoonyereza tulina okukikola kubanga ene organized society yetagako abantu abaali babaddewo oba abantu ab'ensonga abasobola okugaidinga kubanga jjukira kulonda kuno kutukola oluusi abavubuka abato ne baba n'amaanyi agayimirirawo ejja kwesanga nga ebbugumu lye balina liba lingi naye ng'ate waliwo abantu abalinamuko nga basobola okubuyamba kuba abalondeddwa ne babawa direction ne babagamba nti mumanyi wano weetaaga kino wano weetaaga kiri so embeera eyo yeetagisaamuko mu bibiina. Okay, President Waejawo era by the way omukulu oyo awadde emirimu ba presenters aba entertainment nzija President Waejawo era si kasooka oyo tintaze nabagambye dda ensonga gyenzirako mbadde era nkuwaana bwanyi abantu soka oyongera okubategeeza nti Tagi TV kweri ku mukutu Tagi TV kweri bali kumpaka kisaako Tagi TV kweri tulienze programu mwakatubiza programu kali tugenda myezi sebe ya Bumbashi kweri eyagundi oli omusajja w'enviri yani ow'enviri yani Byron yabeerako e Rwanda Byron badde nina omudifayiniwa obulungi mumutegeera badde njesunga programu naye omukulu akyaganya tokinenya bantu kubanga buli lwotegeka abantu bo baba tebaagala kulinda twagala kulya mmere naye mulabe kuziriko Bumbashi bwali naye nga enteekateeka yeegenda mu maaso kosa okuwangala kubaddewo ngera Mwami JP bwagamba kuwangala kubaddewo naye kubaddemu kona n'ebyokutuukiriza abasajja aba JP yagamba nti no bazibu nnyo era naffe batuzibuwalidde emyezi 4 okutuwa layisinsi naye oluvannyuma ennyo baagituwa era kati enteekateeka ekolebwa programu zitaano naye omusajja oyo gwe bayita Medite tuli musonyiwa kuba omukulu ayinza okuba yamusonyiwa neffe n'abalala abaali n'ejawo yamusonyiwa ate nze ejawo akiiko kayinza okubangako tekamusi bw'oyogerejawo n'atulangira emitwalo 2 Medite tuli kusonyiwa anti munange yafuna za gavumenti Medite tuli kusonyiwa. Okay, ku mukutu gwa 9/8 tuli mu Uganda One Hot Seat olunaku olwaleero over last week twalina Bebe Cool yavaayo ng'alumba Diamond Platinum. Ne Diamond Chigo yali ayogera. Diamond Platinum. Yayogera ku Diamond Platinum. Wasinga bali bagamba Diamond Oscar. Mzaje atwali balumbira wa bwerere. Bantu bangi nnyo bavuddeyo obuse nina ne we nasoma kaawo omu ku bantu abali bacoordinating ne Diamond Platinum bagamba he's living a fake life. Yet waneno gwe tukozesanga ladder buli muyimbi tumutunulira ku level ya Diamond Platinum kuba edda twali tutunula tabani abagamba nti is living a fake life waliwo omu nakola omu yali akola wa Diamond Platinum ngenda gezaako nonya erinnya lye Bebe Cool who is living a real life Bebe Cool naye n'avaayo n'agamba nti omwana ono agula era n'obulamu bwe tebuli kwalaali ebintu ebisinga byonna iyo bwe buli kwalaali JP ngenda kuwakadde ngenda kuwakadde tegeka kuba nkulonga amwesuuzi kankuwakadde otegeke Habike omaze ebbanga ddene nnyo mu showbiz
you've seen the likes of Radiant, Weasel, Chameleon, n'abasigadde nga showbiz is part of music n'amawulire. Bebe Cool avaayo na pinpointing nga fegwe zirowooza nti eringa bba agitadde waggulu agisetinze olowooza budde bwamuyitako awulira bubi ayina ennugu ayina efubitizi eri Diamond Platinum oba alumirirwa bayimbi baffe nti baneemugolokoke oli omusajja byakola naffe tubisobola. Olinga azzeemu ansa kubanga oleese byonna byolowooza nti no byetwandibadde tumukubiningako. But of course one thing is for sure, competition ejja n'ebintu bingi. Kati nze okulowooza kwange kulowooza nti no buli lw'owangaala buli lw'okula amaanyi g'obeera nago ng'oli muvubuka gakyuka. Emisinde gye wali odduka ng'okyali muvubuka si gy'odduka ng'okuze. Kati nze emisinde gye naddukanga ku myaka gyange 18 ate si gye ntutuka kati nga mpezezaana. Ekitegeeza nti no ne bw'oba muyimbi engeri gye wali oyiyaamu obwongo bwe bwali bukolamu ne showbiz bwe wali omuzannyamu ng'okyali muvubuka ate okyasobola bizannya ng'okoze eki ng'okuze. Kakati nze ndowooza nti no bwe mba nategeera bulungi Bebe Cool bye yali ayogera nalabanga competition eyamwogeza kubanga kati competition eri too fast. Diamond Platinum is top of the game. Jukira this is showbiz. Oli bwagamba nti this person is living a fake life. Trust me, whoever is doing show business, music, bakola ebingi nyebiri fake. Bebe Cool yakazimba amayumba. Out of the so many years he has been in what? I overheard him nti n'akayumba ka Diamond Platinum nakalaba wano ng'akoze show live tekenkana na yange yakyogerako ekyo. But I mean that is so small mu bintu bya showbiz. Yoli ayina okuportrayinga ng'ali too big. So olwange lugamba ti Bebe Cool competition ya Diamond emuyinze. And what he would be thinking now is this young man is taking us atwala ku speed yefuze ka region. How do we get back onto the game? Kubanga Chameleon yefugako ka region seba at one point in time. Neta kyakisobola kubanga emisinde gyadduka mitono nnyo kati kubanga aludde muki ne Bebe Cool emisinde tasobola gyenkanya Diamond. Nze kati kyendowooza Bebe Cool kyeyandibadde agamba nti new generation of artists baliwa nabo batandika okwefugako ku region eno. They need to be empowered. Era byandibadde aleeta issues nga COVID oba oliawo bislowing down competition in Uganda. Ng'ate Tanzania tebaggalawo or something like that. But of course Diamond yaliwo before COVID ng'era tutambuza speed. So for me what we would be thinking now is tulekerawo okweka kuninga nti Uganda. Time has gone beyond Uganda because now music has moved borders. Bino byonna Bebe Cool byajja okwogera oba n'abayimbi baffe bajja okwogera wano bagambe nti mukuba nnyo music waba Jamaica mususse okuba music waba Nigeria mwe mutusibyeko abana Kenya wano. It's all because they are working so hard okulaba nti bayingira market yeno. So what they should be doing as musicians today, it is high time baleme kwekubagiza na kwekuninga kugamba nti ate aba Nigeria batususseko wano ate mwe ba media mwe batuletera. They should now work to ensure that they can also cross borders. Music kati agenze kweyo speed takyali wakuyimirira wano na kugamba nti nsawa zina Azawi si byakwogera. Azawi yali ba premieringira mu America. Ye speed gye bafuna abantu abalowooza ku speed nga ya Swans. That is what we are now thinking about. Otherwise we'll not damu bigambo oli akozesa bikolwa ajja kuzanya showbiz we akwateyo ne music atambule. Kati that is what we should be doing. Tulekerawo okuddamu ebyo bwate mukubye nnyo aba Nigeria mubeereko nammwe kemwekisiza. Yes tujja bikola naye tubikola nammwe mukola. Speed eri waggulu. The music industry should now start thinking of moving fast. No kola byonna ebyetaaga okukolebwa. Bino ebyokugamba Diamond talina kyali ebyo byonna byakumala budde. Kyali kitambudde musically. Oba atulimbye enju oba ayambala engoye afakinga life ng'oyo musajja bw'ogambye. That is how the business works. Fake it if you can fake it. As long as it drives you to where you can obtain numbers. That is where the business is. Numbers and influence. Influence yo betambula both on social media and mainstream media. It is taking you beyond. Kakati nawe muna Uganda uba musician akola kati today. You should think of how you can cut across, how you can generate numbers, how can you can lead the game.
muleke kulowoozaako ku kintu kimu nti nno ate Diamond afekinga life. That is all wastage of time. Ne Kamili yakikolako nga batugamba afekinga life. Kino kankikubuuze. Ogambo generating numbers Bebe Cool waneno antu batu ajobli nga buli omwagamba Bebe Cool yasinga abafaani oba ba followers olowooza kyali abaliisa kyali kimala anti kyekugambye nti oyinza okusinga abafans wano but are they good enough to cut across? Oyinza okubasinga e Uganda. Now try to plan strategically how do I now translating fan base ye Uganda itandike oto cutting across. Chofuna bintu ebintu bibagaba tugamba tino the reason azo gundi Diamond na inengeri gyasokola ku nyimba but he tries his level best to count inengeri gyakopa na yasokola in fact ye ndabye kyakoze kinene azemu ne ina nezigundi zakoze zikorabo ezaba Koffi Olomide zani to make sure that he cuts across agenda penetrating further which again so that is what we should be working on. Ateze ndowoza abantu nga Bebe Cool. I don't know if he can actually he's been playing the game perfectly well. I have to commend him for that. At playing for some good time, yes, but apparently I think young people should up the game now. Abatoko abaina fresh minds. So ichekezo obude bwa Bebe Cool bwagwa. I don't think he can do Chacha asobola Diamond. Si want asobola okola echange nnyo. There are some young people who can actually do a lot, and the problem is abana bafu abandi badde basobola working at those abandi badde bakola ebintu bwe bityo. They are taken away so fast by generation eyo egenda ne babuzaabuzamuko. But Bebe Cool, he has the resources. He meeting omukulu aina buli kimu camera studio. What chichi mulemesa kati chimulemesa kubanga maybe I would bayinza okunkotinga otherwise maybe he's selfish. The resources that he has, he would be identifying talent Zendi wa music. Maybe he's selfish. Waranga ina platform nga ina kamera ngazi simanya ready eye. Barambe ne sound card yesimanye yesinga mu Africa. Yes, Waranga ina at his age and his experience. With his experience in a time Jamazino field, he would be the best person now of pushing up the new generation. He would be the best person because he can identify talent. At one point in time Narabanga achikola naye talent yeyo no bayazikirira wa abalina walona abalala benawulira abalina aina mulekera okuteeka Rema mu conversation ya Bebe Cool. Rema yali ayimba weyasangira Bebe Cool tebamubbalira mukati Rema yali ayimba dda twamumanyira eri ku senti because aneda sebo professionally tujja mujjako credit ye weeri omusajja azimba abaana ababi. Okay, neyanze habike kabuye. He's living a fake life. Awangula award. Nziri fake. Nadi chembuza MTV nominatinga akola ne ba Snoop Dogg aba producers abamanyi ali ku competition yamanyi kumpi n'aba Nigeria. Igwa ta living a fake life. Chiche chikulemeso music wo kubanga afuna ne accolades ezo notes. Oba badde ogoberera Bebe Cool ebbanga lyonna. Gawe mugament muntu wa showbiz. Era ddala wa showbiz. Aina album empya. Je atadde. Kati mukuta album aina okugireeterako ekigambo. Kati nze ndowooza ebigambo bya Bebe Cool okuvaayo okulumba simanya ni sali alumbyani byonna ani Diamond biki ali mukulaba nti n'abantu asika attention yaabwe bagende banoonye gyenvudde album ye batandika omuwuliriza batandika kano katini out of 10 ulimba lulirutia gyenvudde eyo idea yo atuwe max enguliko kiri walwagadde ponchi gyenvudde anyway maybe engeri gyadayo mubako gyenvudde osanga yayagadde atuzeeyo emabi wagambye olimba lwavuddewo paka wa ndaba ku social media oko bano ba JP ayamanyi ekitimba yakitegeera olimba luvawo paka wa abaga yagambye ye yatambulanga okuvanga ekanyanya paka bwayi olimba ne lukoma
siwe yagambye ebyo bibyo naye omusajja ano yatekamu basikolido nvaako eyo nzijayo naye nga gyenvudde ndowooza lulimu ekikadde okwagala okujjayo maybe otuzaayo obwongo bwaffe mu kikadde kyabwe gye baava okutuuka ku music kati gwe bakuba ndowooza yo concept gye yali naye oluyimba luli lutya lulwe nsaboleko omusajja awe mulukakkanyi olw'ebigambo ebibiri oluyimba nguliko badde nsaba kabuya bwetuba tudisikasinga liriko content tudde ku liriko content naye ku luyimba kyakabi oluyimba belunyumira lubanyumira ate lusinga nyumira baddi bajemudde bo banyumira abaliwo abaddewo mujjane balunyumirwa naye kati batinta togatalinya yange omboziyo ngamba kati aba generation tuli bampalavu pozi batugambye oli wa bbaale naawe naye ndowooza bebekulu nga tuzeeyo ku gundi bebekulu ekimwogeza ebyo byonna talina waka kusika attention y'abantu kulaba nti no album ye eddamu nesailing oba esailing out nti abantu bagamba naye katutandika okomparinga bebekulu ddala nka Diamond akukamusinga ki okitegeera n'okuteekawo ekigambo kuba ojja kulaba nti ekyo ekigambo kyataddewo kyekireetedde n'abantu okubeera nga batandika okunoonya kaone kampulire ku music album ye empya gyagamba gye yatadde music kyaliwo so albumi kinyimba mmeka nzi sinakaziraba yataddeko gyenvudde gwegirinde endala omukulu ayinza okuba kirebasoni yamuyiseemu gagameali era kireba wobaka oli owulira taata omukulu mukubira akasimu nga shewedde omukulu buli walabanga bizinesi efa ajja alubamu etandikako oluyimba lumu kati yenvudde yafulumye wano gundi nga bwe yafulumya slow dance temwabuuza mangu ndala yali tazoogedde nti alina alubamu kati neno alubamu ejja gyenvudde yafulumye naye nga tugenda mawulire ku bigambo bya bebekulu olowooza birimu mata bebekulu okusookera ddala ogamba nti nooli ali fake naye nga tefe kyamazima nti ali wala nnyo naye bwocomparinga achievements ze bafunye musically oli ali wala nnyo ku bebekulu nze ndowooza kyonna kyeyabagamba ali mu kindergarten nedda si bwe ngambye ebyo bigambo byotinta naye mu kyonna bebekulu kyeyabadde mbuuza zadirigambo adirizo atenga si bubwona abunsibako nze si byange nze kyendowooza mu byonna ye kyanoonya era yamaze dokifuna kubeera ng'abeera ku mimwa gy'abantu olwo albamu eno empya gy'atadde ojja kulaba nti no buli bwaleeta ekintu ekipya naddala mu music ayina embeera gy'ateekawo emuleetera abantu okubeera nga bamwogerako so nze kyendowooza katugende mu mawulire Fred Krisky sawazze bwe tunatukomyewo krimu bagiyita batya omwana parasol approach si asoso gikozesa kamiliyoni ready angwizo bagikozesa I remember the Bobby Wine yagikozesaako nga ina nyimba nga 3 nga inako video ne bebekulu naye yakikozesaako vinka naye baatugamba nti buli mwezi tufulumya mukulu sebo bafulumyako nga 3 nate era kyenga vinka teyavaayo nanga nti buli mwezi tugenda bawa tune ku tune bakomaawo enguliko ebeerayo mu studio engulikoyo gyeri ofulumyayo emirundi 3 nekupiika nogamba owaye ofulumya emirundi 3 ng'ogamba tuwa tune ku tune naye nga tetuwa tune James Proper kyayogera kituufu oyinza okufulumya nye naddala ku bayimbi nga yaledi abajja tekiba kirungi kweoverworkinga. It is important to reflect on yourself. obuzibu abantu abanauganda basaba twongere kiri kitya ate bakutambuliza ku speed oyinza okutomera bakusaba be bakutuma okuyimba ate n'ekirala ne bweba bakusaba kati njagala kubuuza pressure oba nayaki naye kati yaledi kyakoze ye wa time uleeta najja nakuba sinadaawo wali obuzibu ogenda kututama kubanda atayogerera ebintu by'amakulu oyagala kututama
era ndowooza yamala kuwulira nga Sinado awo n'agamba kati olaba problem kati gy'alina yeeyo nze yaledi simuyinaako ttama era ndowooza ayimba bulungi nange bwe yafulumya Sinado yakiwulira naye nti nno kano kabuzeemu kati kamututte speed ayagala okuzzaawo amangu akanaamusigaza kuleeta naye ndowooza n'ekirala ekyaffectinga yaledi ate nga yali alina okukiyingira ku bayimbi abalala kyekintu kyekimu Shina Skies kyeyafeesinga kyekintu kyekimu abantu bangi I can't even think of names buli lwovaayo ng'abantu balina gye bakumanyidde ba Crystal Panda bona kyekizibu kyebali mukusanga weewale ekintu kyonna ekirala ekiyinza okubeera mu line entertainment kyoyinza okukola okiraba if you are an artist focus on music era ne ba 50 Cent nabo bwe yatuuka ng'alaba ebya music biweddeyo lwalyoka alowooza okudda mu firimu okiraba balancing showbiz kyekimu ku bintu ebisinga okuba ebizibu kakati yaledi yakola ennyimba later was a very brilliant song mpita mu YouTube yangenda okulaba mukulu ateekayo the making of Manya by David Lutalo nga kati ebyo ng'atandise anti kati ateekya product okireba kyafectinga ki James Bond abantu engeri gye bakulaba fetulabye abantu wano era ne bagetinga down because of that era nga bwaleese Crystal Panda ne batitita bell kyekyabaga Becky Jingo but they are good singers. Very good. Focus. Excellent singers. Oba tebayina balance. Ayagala kino ate ayagala ne kiri. Era kimu kukiganye ne mwana muwala mukwano gwange yabadde wano mu top bichi akola ku Mawaji is the same. She's a good musician. Very good and beautiful by the way. But she cannot do all. You cannot do all. Very good and very beautiful. You can bakinga azanya katemba ayimba akola ebintu bingi ate ekirala gundi ani ono mukwano gwa mwenyo ani abadde China yali Dubai ng'akolayo bali batutte okujanjaba muzanyi wa movie Evelyn Lau naye kyekyakola ki kyekyamwaza gumizi ujukire nyimba ate katongole omutongole abadde nnyo ku radio byonoonya he's a good musician. Problem wesinga okuva nti Tinta gw'owulira ku radio si ye Tinta abeera ewaka. True. Okiraba Chameleone gw'owulira ku muzindaalo ng'ayimba si ye Joseph abeera ewaka. Okiraba kakati brands zino abantu bw'obeera ogizimba nga weezimba for example okubeera artist oba weezimba okubeera on air talent oba ki wabeerawo ango gye weezimbiddemu buli kintu kyekirala kyokola kiina ange endala gye kigenda okukola ki okuportrayingiramu bw'obeera oli muyimbi n'ozannya firimu karakita eno eya firimu abantu gye batwala kyovola abantu abamu amanya gabakalirako ba Dr. Bosa baani walone duba atasasula characters ezo zikola ki zikwatirayo kakati ate ey'okuyimba yo engeri oba gye eringa oba ki olina okugibeerako all the time olina okugiba embejja bw'oba osazeewo okuyimba ebirala byonna olina okusooka n'obyesonyiwa ekitegeeza verdict yeri yaledi endongo agyesonyiwa yaledi endongo agiyimbe kuba yayimba leeta it is my song of the year Avem production ebyo tabitulaga Gadi Andre nga abavuga speed akyatugamba kikusaawa eno no jepi oyinza okuba omutegedde bubi jepi kyagamba nti bwabeera bwesagala nnyo gambe kyeŋŋamba wamba olina engeri gy'olisayite ebigambo ogenda kukyusa ebigambo jepi kyagamba yaledi ku YouTube ye kubeerako muziki gwe alekerawo gattagatta wa David Lutalo nti ng'akola oluyimba asigale wane eno ku music then production asigale ngawe yakoze hit ya forever ate si andi nozola kati oli mukola PR omukyamu tuli muyimbi tuzimba muyimbi onaga yakoze production wa ategezo promoting alimba lwa musajja yakutte track yali yatubulako ne yeyoza nimbye olimbi oba musajja sikube
Zikube. Zireke taata. Omaze njogera na statistics. Kadi sasa Ngozi samu ngatula wabandi. JP nona. Yaga yiba okanyuma. Office- Nadala ngaike 47 ya kumutita. Office officer jojita. Jojita. Wokwatira muwale kinojayo. Mami gane manager. Akirize tindo uono wangu ajja ku show teka mwezi okuwawa Manager mayanje omukulu kabuye muteranga mu extra sakozesa Yabirese. Tuwale tunagenda yeyo. Abake forever tumumanyi. Nabini yo vajiteka kusita. ne recording egenda tukayo. So ichekeza next Monday uja kuba olikiria. Ujabo chusisa sasa. Dachike mwemu habike ne JP nga tugenda masimu. Na lesson nga ya awards zineno. Mumbera je tulimu tuchetaga awards. awards ziri okay lwakubanti tutesobola kuba fair ekyo kiri real, it's a reality singa mbadde mu luyimba lwa Fefe Busi reality awards tesobola kuba fair but the fairness je tuzisaba kuzokka eri nti as long as those who deserve abamu ba deserving ddala ennyo babeera recognized so that it does not actually spoil the game waliwo awards ezimu oluusi ezibeerawo nga zirina ebigendererwa but they are supposed to be there watch umanyi lwaki zeetaagisa the main issue is it's a motivational factor Omanyi watu abamu bayimba basuubira okufuna waliwo ekikwata ekimu nti gospel artist of the year inakubale Vixen oba Sohaba Kasumba. So I think fairness ekyukemuko. I don't know, as long as someone is fairly rewarded, for me I have no problem. Bwabanga the Vixen yayimbye that time, let him never winning emirundi 10 as long as it's fair awarded. Okay. JP awards zitogerako za high people. Ziziri mu process nalabine bazi. Oyogera ku high people actually ninamu akantu kamuko kaka kyasumbuwa. Fans decide. Fans decide. Akatusumbuye emyaka gyonna. Fans decide. Atenga ye mundu yabwe menyi. They will tell you that is what the fans decided. Kati temutu nenya. But it is very important probably bafuneyo college. Naye no habike. You know what is funny? With the social media engagement taking over with TikTok and everything, surprisingly awards zinga high people ate zisobola bulungi nnyo okubeera fair mu space ya fans decide. Tikati era abana we bali bangi ba aninowuni bani they can compete for an award. You know where fans have to decide, but kituufu akantu ka fans decide ketaga okwongera okwekenneenya obulungi because katukyali mu lockdown endongo bwena ddamu tugenda kuddayo ku speed eri gye twaliko bana asobola kiholdinga naye nze kyeŋŋamba mu ddakiika emu gyompadde nti award nnungi award kintu kirungi nnyo eri industry ya Uganda naye award ekisookera ddala tulina okubeera nga tuzitegedde ffe abazirimu okiraba ekirala zirina okubeera nga buli stakeholder asobola okuchallenginga process oba okuleeta ebirowoozo bye ne bibeera considered okiraba okuwulirizibwa there must be a voice okusortinga obwo obumulumulu obulimu because you see ensonga ezikyankalanya abantu kuzina award busonga butono nnyo obwetaaga just okunnyonnyola you know fair hearing okujja ku media you know ne banyonnyola ebintu bino process ekola etya lwaki kino kyadde bwe kiti omuntu waba tali happy ate nawe oyongerayo kumusindika oba ofuna engeri gy'omuzza you know singa ebintu ebyo bibeera sorted mu awards za Uganda n'ekirala mpozi awards zeetaaga sente nnyingi kati nawulidde ne government erina zeeronkinga which I think is a very bad thing. Teri government etegeka award Teri government etegeka award mu sente Lwaki government etegeka award? Lwaki government etegeka award? Lwaki tebawa abasobola okutegeka? No kuwaba ani ategeka Africa. Anti era kye bakoze government yo teyetegekera naye abalabekanga abasobola okutegeka kati problem jukira nti no government eno yennyini yagendako mu awards ezimu nezikoma mu kkubo kati somehow okirabanga ekya government UCC yategekeza firimu nezigaana firimu za Uganda tezikulanga
tezirikula zijja kula ekya firimu UCC yategeka awadi za firimu naye sebo bafuna ne channel bategeka awadi za firimu era firimu za Uganda kweziri nungi awadi za Uganda eza firimu eza UCC nfu era tezirina kyeziyambye industry enokula no katika nkubulya ekya Paul Magic habike nakolako ku project ya videos nga tukwata short movies ezo naye nazuula DSTV eteekamu yagula clips firimu ezo ezimu emyaka 10 emabega. They had a plan nti bagenda kutuuka nga beetaaga local content. They saw that people are moving local. Okiraba yeso bo balina plan yaabwe so saagala mukulu abika tugambe nti UCC yensonga lwaki tulina Paul Magic lwakuba abika inayo mukwano gw'emmedi UCC ojikubya lakuwa wachaye ku movies UCC simbi gwajiwane nungiwa nawadi za nungi UCC nungiwa nungi ziyambye badiro ziyambye bayingidde movie industry ya Uganda yali badde eri wala nnyo tetuli mu kukula okwamba mwana nze music wa Uganda this yali bulungi naye twala nsomu wiki huntinga awadi zijja kutimanya zijja kuteba bane baziwana abaziwana ke omanyi mu Uganda bitambulira mu kakuni gendo tunulije ba winners same winners ya after ya ebintu bya Uganda bitubera era ngende za music nazo genda kuziraba bajja kwatanira gadi ba mu award olwokuwa mwali mu system ebya Uganda wentobera ebya Uganda bwe bitobo bibeera ebya Uganda jukagambye oluyimba lwa Gyenvudde lyrically luyimba lulungi naye ndowooza Bebekulu ekimutawaanya butakola na ba producer nga Washington Tony Hawks Michael Fingers bamukolere ennyimba ezikatinga across mu Africa yuko John bwatyo bwagambye kanfune wane simu tuwulire Metro Farm Mahalo sebo tutuyina tabbo yes tukiwuliranga kati omanyi kumanyi gayina ebintu ebimu obyesonyiwa okay ebintu ebimu obyesonyiwa ng'omuntu omukulu n'obyeka ate okola ebirala ebigenda mu maaso. By the way oyogedde ku nsonga ya Chameleone okubanga agende e South Korea still nekituza ku mulamwa gwaffe ogwa Bebekulu ne n'olutalo Bebekulu wakati wa Bebekulu ne Diamond Platinum ye Bebekulu waleeta tho tetunabafuna side ya Diamond yayogera ki representative Tomiri yomba n'atakuddamu awe wali obuzibu Tomiri bamugoba Tomiri takyaliyo Jepi takyaliyo yasemba dio kugenda n'ekifaananyi kye yateekayo kikadde omusajja nga mutini nnyo kati omusajja alina enamba tebakyagirina sasa omusajja alina n'akanyama enamba ya Tomiri tebakyagirina yaliyo mu biseera bya Zari yaliyo mu biseera bya Haso kati baatuuka bwe buzibu bw'okubeera n'abantu mu Haso omuntu fuka kyaliwe nga akikubye yali Haso ddala musajja yali mu Haso ne Diamond yali lwakuba Haso yali mu ssente Haso zanjawulo Haso zaawukana muganda wange akototereka yagwako Haso zaawukana ate kototereka yagwako tayimbalekanga wakati bakyabita akati sawa eloze mugati mbere kyali wa Zavia marketplace yagamba bajigala yagwa dozora yakwera mu Haso zaawukana Jepi tosaba bera mu Haso Zavia Haso zaawukana muganda wange tugenda kikubawa kulinda wali wali go okolede proposal wali okazi jaga muganda wange etudde nawo labayo onkoze bubi nnyo Jepi naye kale kasanchi tegedde kyekyo by the way you see life there is no time to waste okiraba tewali budde bwa kuwestinga
bw'obeera olabanga ekintu kikuzza mabega ng'oboolanga toli comfortable nakyo ng'onyiga next n'abaganda bagamba obuukira ekoledde life is too short kitegedde bodda ku kyokulinda okusi era n'abatagi tubalinze wali nga tulaba obulamu tumukuba mukulu akama kati friday yo story naye agambe nagitaddewo n'omusajja nagitaddeko omusajja aseba ekyali naye oba okola bubi omusajja wowe olina omunyiga n'akunyigawo ne mutandika mwenna naye nga kyegezako kulaga kiri kimu nti very few people bagenda okubeereramu mu time eyokukolaki eyokulwana okiraba alina ekirala ne bobeererawo mu time eyokulwana toli guaranteed nti bagenda kulekawo bagenda kusigazaawo okiraba bwe yava mu hasa eno gye mubaddemu nga mutoba bakulabanga ate challenge okiraba abazze emabega akulabanga amuzze emabega akulabanga agenda omulwanyisa so jepi yomu yebeereremu nsaba tudde ku mulamwa gwaffe ogwaleero olutalo lwa bebekulu lwe yaseetinze talina lutalo lwe yaseetinze bebekulu talina moral authority kusetinga lutalo lwonna naawe bebekulu is the civil agenda setter talina wano mu Uganda era wano alina ne bebekulu list problem gye tulina tanayogera wano tewaba mawulire kati wano omanyi obuzibu lwaki miziki waffe takulaakulana tumala obudde bungi nnyo mu kusikangana n'okwesika okwesiza wansi bebekulu kye yakoze kyekiri kye bulijjo kye tugamba pull him down syndrome okiraba omwana agezaako kulaga nti wakabi agezaako kulaga nti agenda mu maaso ayina akayumba ke kazimbye emyaka 6 gy'ayimbidde okiraba gojja ekiryo nokiyiwamu amazzi kayumba nakalaba kakalabwe kati kino nakiro so by the if Uganda tugenda ku developinga twetaaga just ku breakinga kintu ekyo kujjawo bintu bya ekyokulowooza nti tulina okwezza emabega tulina okubeera mu fights obutategeerekeka tekikoma ku national level yokka eya music industry ya Uganda ne bwogenda mu regions genda oyogere n'abaana b'embale bagenda kugamba ekiremeseza music waabwe okugenda okutuuka ku national stage kwerwanyisa buteyagaliza okitegeera omumerika waba atunuulira Africa agirabanga nsi emu okiraba nali mbaddeko ne bakyali bange nga bazungu ne tuleeta maapu ya Africa nga ne bakyali bange bambe Benini oba omulala yaliwa bambe South Africa kati nga tumubuuza do you know Uganda where Uganda is fe nga twekuba olwali nga ffe tensi yo teri agimanyi okiraba so ne tuyita ku bantu abalala abava mu nsi endala naye nga abantu bastrugglinga okumanya ensi zaffe wawe ziri ku maapu yaki e Africa so if we are supposed to push ourselves as a continent, then tuyina mu continent of course tetusobola kukipushinga nga kibloko kimu tuyina just kweclusteringa in form of coast, east coast, west coast, south coast bwetyo tuyina okweclusteringa twesupporting twepushing nendaba era music ali bwatyo nti waliwo west africa south africa ne east africa tikati era bigambo bebekulu byayogedde ku Diamond Platnumz nga Diamond leero ye muyimbi ayinza okuwa omwana waffe collaboration omuyimbi waffe n'abaako level gyaddako endala golooza ki ekigenda mu maaso omutwe gwa Diamond Platnumz olowooza kikyalowoleza bannayuganda okitegedde that's a bad vibe era okulwana n'omuntu atakuddamu kintu kibi nnyo tuyomba n'omuntu tagenda kutuddamu sinatuyomba bebekulu ayomba n'omuntu atagenda kumuddamu ate ng'ayonoonera abaana abalala emikisa nti leero oyinza okweza nga B2C badde bali kwaki ku kabenki k'omusajja bamuwegayirira okiraba munsi waliyo ekintu ekyakye bayita stereotype okiraba nti singa okeera ku makya stereotype esookerwako ddala mu kibuga waneeno nga tutambula mu kibuga bw'osanga abamasuuti esimu yo oyinza obutagikuba mu nsawo okitegedde naye bw'osanga bambadde obutishaati obuddugala naye bava ku site kukola ogamba bammaze okitegedde stereotype kakati stereotype kyekintu omuntu kyasobola okubatunuliramu generally
obuli nalaba emmotoka etimbye habe kati omutanzania alowoleza ki bannayuganda bw'abanga jjajja waffe mu music industry y'omu yalina pull him down syndrome ffenna tukimanyira kyovola wali bwe mbadde mwogera ku mbeera ya mbadde mwogera ki no one minute mbadde mwina kye mwogerako and I was like naye lwaki ffe nga bannayuganda lwaki abayimbi baffe bano abanene bo buli kiseera babeera tebaagala another generation to come and support it babeereko bwe bakola ki babeereko nabo bwe bagenda because bo balowooza balina okubeera abakabi ever forever and ever and ever and ever amen kitegeera kakati ate nga abayimbi bano ba Bebe Cool ba Bobby Wine ba Chameleon buli omu abatunuulira ne bwogenda South Africa ne bwogenda wa buli omu batunuulira n'agamba Uganda erina aba artist bw'amanya Chameleon embeereza za Chameleon alowooza abayimbi be Uganda bonna beeyisa bwe batyo okitegeera alowooza abayimbi be Uganda bonna bw'aba Chameleon for example alwana ajja kulowooza abayimbi be Uganda bonna balwana juzi ne Kenzo yayombako naga amawulire lwaki mutuwandikako because buli wateeka mu Google bwati muba mumwononera there is a lot of negativity ate omusajja ffenna tukimanyi nti yes tuyinza okugamba tali mbulamu bwa ddala buli fake bwani obwa ddala abaana abasinga ku Instagram awo oba Bebe Cool bwa ddala okitegedde oba Bebe Cool bwa ddala naguze emmotoka embi y'akabenji bamukumisa magye namusanga juzi liko NBS magye ge gamukuuma bya ddala ebyo minisita waaki oba kale ayinayo kifo ki okitegedde kinaye ebintu ebimu abikola olw'okwagala okusitula ekitiibwa kye okiraba abantu bonna abagagga kiraba natambula gwanga ddamba kusomesa abantu bonna abagagga si nti buli mugagga avuga V8 wa omugagga gw'osanga mu Primo Super okiraba nga ye gy'avuga naye ng'alina $1 million ku akawunti biliyoni za siringi ku akawunti ye okiraba waliwo omulala ye nga ayagala okukipinga status eyo ayagala okulaga nti wakabi avuga V8 avuga Range Rover model 2017 2018 sipapa talina sente naawe tuyogera ku bantu balungi nadi ngambe kigambo ekyo tuddamu kiyogera efaananyi tewabiraba Chameleon yali akisazizza kale tugende ku yakitugamba tugende nsonyiwa okumuleeta tugende kuba manager we wala avuddemu omwasi business eyononeka avuddemu omwasi avuddemu omwasi nejepi omukulu ojja mutukwatira ku nsoroboto so tewali mu shop business tewali kintu kyoyinza kugamba ne mu bulamu obwa bulijjo waliwo kye batusomesa mu economics kye bayita opportunity cost bambi lwakubawo Bebe Cool aleka yali amaze ebyaki opportunity cost yali akoze ki yakazi ogamba opportunity cost we bamusomesezanga entrepreneurship endongo yali ekutte fire endongo yali emututte endongo opportunity cost kyeki si kujevuna bantu ati ye naye yajevunye sijja kukkiriza James Proper kutandika abantu abakulu basangamu ekitiibwa koze eki abantu abakulu bawe ekitiibwa kiki kulagimenti yo etuuka nga naye nga toweebuula si weebudde muntu ngambye alabika yali amaliriza ki okusoma yali amaliriza teyagimaliriza senior 5 n'atandika senior 5 okiraba endongo nemukola ki bagisoma ndowooza mu senior 6 ye ng'akoze eki tukiruddeko nnyo ekyo opportunity cost gye njogerako kwekukera ku maca n'ogamba nti yegwe ettinta ngwattintawo abantu bakulaba naye nakati engeri abantu gye bakulaba togenda kuddamu kuyingira Salama Road ku border kiraba n'otetenkanya n'ogenda n'ogulayo akamotoka
okiraba notetenkanya sinti lwakuba tezirina birala byeziyinza kukola niyo olw'ensonga nti walabye nti ekyo kyekyetaaga mu kaseera ako okiraba ye opportunity cost okiraba so tewali kintu kiri real kyoyinza ga nti oyo kyali mukiri real nyonyonyonyo buli omu alivinga obulamu nga bwakola ki nga bwabeera ayagadde ayagala ovuga Range Rover agivuga abayimbi tubamanyi waneeno agenda mu bondi ne bamuwa emmotoka ne bamubanja ebivulu emyaka 2 era waliwo abamu lockdown emmotoka baazisika nga nti ebivulu tebakyayimba ate ye Manerenda ayagala ezize waliwo n'omuwala omu gwe mmanyi emmotoka gasayagire musajja n'emmotoka n'agize so kakati mu nsi teri kintu kyo buli muntu afuuba okulaba nga akola kyasobola okukola ki kyasobola okukola okushayininga so Diamond naye akola byakola okusobola okushayininga ekirala tumanye nti yes however much you want to create talkability sigala nnyo wano ewaffe okuba abaffe jogera ku size because music ono gwe muyimba leero mugenda kwetaaga omu exportinga the West African music industry is locked economy yaabwe ya music tekkiriza luyimba luva bweru kuyingira mu bo kizibu nnyo nti nina ya disc gyentera okukozesa nkebera nnyo Apple Music eyo eyina top 100 yaayo osobola okuteekamu ensi any country era gwasobola otuuliza osobola okugenda n'otandika okunoonyereza teekamu Uganda top 100 Apple Music olabe ennyimba ezirimu okiraba ogende Nigeria top 100 Apple Music olabe ennyimba ezirimu ogenda kulaba ennyimba nga 10 nga tonasangayo oluyimba lutali lwa mu Nigeria ewaabwe okiraba kitegeeza nti industry yaabwe tekkiriza bintu kuyingira kakati bw'otandika okulumba banneiba baffe bano bahabika basomye ebintu by'obukulembeze bakiyita batya ebyamawanga okwogerezeganya diplomacy mu diplomacy gundi yaffe ne Rwanda si nnungi kati nga bolayo ekiriwo ne Rwanda ku ssaawa mu diplomacy Oluganda kintu kikulu nnyo kati tebereza ekiriwo kati wakati w'ensi ezebbiri Uganda ne bannaffe abo katugeze General omu n'avaayo n'abaako kyayogera omanyi nti kiyinza okuleetera abantu baffe abali eri okubakolako obulabe kakati General Music lwaki akuba neighbor waffe bwatyo ekirungi kyokoze kuteekako bwa genda maaso Geno bakomjimu bagenera abayo ba lieutenant neja field marshal Geno alabika lieutenant Geno oba corporal Geno brigadier general naye ngamba kiri bwekiti international relations zaffe tutunuddewa okiraba tibo tuba bakugaziya music wa Uganda tulina kutandika na baliraanwa baffe okitegeera abike kyeyayogedde kituufu nti Bebe Cool ali selfish bwe kirabikanga kyenkugane nti kakati omwana abadde abenchinga kolabo ya Diamond Platnumz oba ya Zuchu oba yani banagimuwa tebagimuwa nangamba aliyo kati nga abenchinga banagimuwa nga bajjeno baffe bamala googera bye basanze ate mwana yababyogedde anti kakati munnaye babeera bakola obulumbaganyi ku bantu tebabuuza nti oba mwaba abyogedde bo bakola bulumbaganyi ku buli gwe balaba afaanana omunnayuganda kyayogedde ku diplomacy wekikolera kubanga Bebe Cool ne Chameleone okufuuka abakabi mu Uganda bagenda ne batiiminga ne bogopa DJ ne bagenda ebweru ne bakola bagenda mu bogopa DJ our platform and they came back big ne bakomawo ne bakikuba. So why do you want to close the roads for the other people? So mukulu Bebe Cool tumusaba retracting ebigambo byewaba asobola tomusabye kinene awo toyiseewo tumusaba yeetonde bwe kirakisobola sabye kinene nnyo mwena mugamba nedda ssebo naye ekirungi abikakkiriziganyizza nabe diplomasi lwaki abatalitractingawoza Bebe Cool yeetonde ndi ku saidi yakyogedde kyawedde kati diplomasi kakati ani agenda okukola damage control bani Spicy Diana omukulu yandayagala ki
ewa gifunda neri bagenda mo eri agenda mwogera by the fact ntindo bali bagenda tandiko kabuye njala kuteerawo ssente ondeeterayo ripooti emu ye Tanzania Oba story. Bebe Cool. tebajja twogerako ekyo kyo kituufu kitegeeza tekirina impact kye kyakoze eri mu Tanzania ewedde gye yabadde ayagala era wano yagifunye but on a very bad song so to my opinion presenter kambuze abike kamubuze abike gwowuliriza gyenvudde n'owuliriza ne love everyday luliwo olukusingirako bulungi luliwo olukusingirako batiddemu negyenvudde temugatta nyimba abaana bonna balungi enyimba zonna so kyobadde ngamba kiki onoteka ku minzaani gyenvudde era infact kyabadde asaba Bebe Cool kyabasoko retract your step egamba nti oluyimba lubi oluyimba lubi ng'ovudde ku luyimba okuba olubi baafuna ssente kyekifuula oluyimba olubi oluyimba lubi eŋŋoma mbi yayimba tebitegerekeka nze tebanyumidde yate what makes a good or bad song but anyway ekyo nga tuvuddeyo eyo sikisazaamu asooka asazeemu byeyavubye Diamond kakati bwe tuba tutunuulira Bebe Cool n'ensonga lwaki tugamba amukuffe tumukuba openly nti oluyimba lubi baafuna ssente eza studio n'ez'ebyuma bya video ne sound card ndira bagamba yekyasinze mu teyina byesinga mu East Africa bagiina ne swangs balimba naawe siya balimba eyakoze olwa vinka balukoleddewo kuseyimu nani ne Liza terusinga olwa Bebe Cool mastering terusinga olwa Bebe Cool okunyuma tintambuuza ggwe thank God tasinga gyenvudde okunyuma abike mbuuza bantu banjawulo okusombi luliwo olukusingira okunyuma enyimba nungi enyimba nungi kabuye tufune statistics God nayo lunene nnyo lulungi tinta singa obadde osobola okunfunira ku plays engeri gye zizanyeemu ku Metro 1 ne tusomera abantu ne request zifaanana zitya gyenvudde ensi neetegeera gyenvudde twamuzannyuddemu ojja tusuulira ratings zabwere naye bambi Bebe Cool tukusaba tandika okukolako n'abantu abalala va mu kulookinga Bebe Cool alookinga ku muntu n'abeera ku oyo omu okitegedde ave mu baroni tunuulira eyo video ye gye yakoze ya gyenvudde tunuulira ne video ya Zawi Ek for me okitegedde gwe tunuulira ne Coming Soon nawe ke nalabye naye ng'olabira ddala kintu kifu porridge oyinza kuleeta luyimba lulungi bwe lutyo n'otandika duyita polisi ekyo kyoko kisazeemu James Proper kale good song beautiful song gyenvudde omazene wekyo ng'andi ku mundu no protecting omugati gw'omusajja sebo guno simugati high command kweri simugati tulina okwogera nze mpagidde James Proper gundi ye yonna submission kyesikkiriziganya nakye kiri ku luyimba kyembuuza habike yes Bebe Cool yeetaaga okwetonda tekikyetaagisa ekintu bwe kiba kyafulumye kiba already kyayonoonese but what I concur with James Proper there is need for diplomacy because certainly ne Bebe Cool mu history ye gyenvudde simanyi lwaki teyakiyimbyeko naye mu gyenvudde we yalinnya bus corridor bakiyimbako dda Chameleon balinnya mu bus corridor ne bagenda wa Kenya baali bakimayoki
because they knew they needed some extra efforts ezo tezibeera mu body emu bw'obeera ewantu wamu oluusi obwongo busigala wamu you need to you know adventure n'ogendako ewalala n'otandika opening up your minds n'otandika okutegera gundi economies endala zirya music atya utegeera kakati bw'ozimanya kikuyamba nawe okopeninga your minds yensonga lwaki nti ne technology akyusiza music wano nolaba nti no abantu bagula sound card nga zoyogeddeko kubanga they improve production gyofulumya so kakati nze kyendowooza nti okudda ku muntu no character assassinating olwokuba enjuye mwalaba enju simanya biki ekyo tekikola makulu we are talking about music here which music you need it also cutting across egendemo economies endala naddala ezikulinanyi because our people are more or less the same bafanagana yensonga lwaki nabo balinya bus corridor ne bagende Kenya ogopa ne bakwatako ne bonna bayimba nabo ne balyoka bajja wano banazizi be yayimbanga nabo it was a platform ate lwakuba nti yakikomyawo but there is a time when amuwulirira awo nga atandise okuva ekyalinga mu ba Nigeria ni bwe yayimba naye mpozi yayimba ne gundi n'omuzajja P-Square mu babiri omanyi sibawula nange manya gabeganze naye mutabawula bulungi ovala mugaye Bebe Cool alekerawo kulookinga the reason lwaki yakikola is yali opening up more anti kubanga sagala kukiziganya good life Timbagira ready and wizzo nasobola bako edoboze gono nakubaraga naye abaawo naye omukulu yeyagalidde mu kintu kinaganise n'okunyiga jefukiwa kwali katugendeko mawulire